Bwetwe yongera yo abakulembera setendekero w'abakristaye mukono beganye ebyo kuwerenzikiriza endala okusinziza munda mu setendekero ono omumyuka wa senkulu wa Uganda Christian University Canon John Senyonyi kwe samba jide bize bifulumira maulire ntiba werenzikiriza endala okusinza munda mu setendekero ono Steven Tuliaru Gayo katuwe hegulire lino erifudde he mukono Canon Logose Johan Lunaku lwa leero setendekero w'abakristaayo wa Uganda Christian University Mukono bwatikidde abayizi mu matikira ag'omulundi ogw'17 ng'abayizi abatikiddwa bawerera ddala 1841 mu masomo ag'enjawulo era nga baweereddwa zi digri certificate wamu ne zi diploma. Ku bano 75 babadde basajja ate nga 688 babadde bakyala. Ku mukolo guno omumyuka wa setendekero wa UCU Reverend Canon Dr. John Senyonyi yeganye bize bifulumira mawulire nti bawera enzikiriza ezitali za kikristaayo kusinziza munda mu yunivasite eno byafulumira mu mawulire byali bya bulimba abamu bannamawulire bwe bennyini be baasalawo okweyiyiza ebyabwe kubanga ekintu kyokka kye nayogerako kwe kuba nti amadiini gonna oba okusinza kwonna okubeera ku yunivasite kuno kuli wansi wa ofisi emu nolwekyo omuntu lwatajja n'alyoka yeetandikirawo ekkanisa oba ne yeetandikirawo biki nga ye omuntu yenna ayagala okusinza ng'ali ku yunivasite eno yeetaaga okuyita mu ofisi eya yunivasite chaplain setendekero ono wadde nga yatandikibwawo ku musingi gw'ekikristaayo alina abayizi bangi okuva mu nzikiriza ez'enjawulo nga kw'otadde n'amawanga ag'enjawulo Wano, omukulembeze w'abayizi Pius Nyikirize wagambidde nti ensenga eno si ntuufu wadde nga naye yagiwulirako. It is very clear according to the university policy other faiths are not meant to they are given the liberty to practice their services and activities outside the institution. But it is not true that they have been stopped from practicing their faith. But what is clear and what has been on the ground from the start, it has not been of recent, ever since the institution began, these people who do not belong to Christianity, they have been practicing their faith outside their institution. Steven Tuliaru Gayo, Kingdom TV, Amalindi Dide. This is Kingdom TV.